Bamikwano guess who gwensanze Suzani fena gwe twalabye ku live ya champanya live yeyo live eyakunoke ne Crystal Panda omwana muwala gwe ba surprise jo Suzani awangala nakawuka ka slim ate nga teyeetuulirira mukwano yavayo n'akyogera ate era nga mukyala omukozi eyatunda juice awo Kampani Plaza. Julie Potential nyongero bajokeza nti mwebale nnyo yonna gye musinzira okutulabira tuli ku Fake Shots, subscribing, liking, commenting. Munnange nga bwe nabagamba tubeera mu program omugole wa leero ate era tuli olwaleero tuli wa Mami Maros mu shop ye etuwa ebyambalo any outfit ate nga mukyala senga akola ku nsonga z'omu kisenge omwana ow'obuwala toggwako mazzi toggwako feeling n'oleereeyo ng'otudde jangu noonye Mami Maros wano ku Anet Plaza, right? Yes, first floor. Ku Anet Plaza first floor. Anet Plaza first floor. Yeah. Anet Plaza first floor. Era ekifaananyi kyo ojja kuba okiraba bulungi nnyo nnyini ddala. Ne Park Enkadde, opposite Park Enkadde, close to Magoba Shopping Center. Yes. Munonyeeko Mami Maros agenda kuba nga abimalanga eby'omu kisenge anti n'engoye zonna z'oyagala any outfit ez'omukolo zonna ozinonyako ng'era bwe mbanyonyodde tubeera mu program omugole wa leero naye nga bwe nabagamba tubeeramu n'akanyomero ako ak'abantu abawangaalira mu maka oba abawangaalira mu mbeera ey'okubeera ng'olumu banyigirizibwa naye ng'ate bantu baki bantu ba bulijjo. So n'olunaku olwaleero tunoonyezaako ku Susan omwana muwala ono twasembyeyo mulaba ng'ali ku champanya live ate munnange nasembyeyo okuwulira nti yamukoledde byamaanyi nengamba lwaki sinoonya ku Susan ono ate ambuulire ki ekigenda maaso. Hi Susan. Hi. Ogamba otya ddali? Ndi bulungi. Okay, twakulabyeko ku champanya live ne tugamba omwana Suzani leero akoze atya kubanga before twali twakulabako nga onnyonnyola olugendo lwo living with HIV bambi abantu abamu ne bakwatibwako nga Mami Maros ne bakunoonyaako however ne leero omukisa era gwakugwiridde tunnyonnyolemu embeera eno ebadde etya before nga tonajja ku champanya before nga tonnalaba Mami Maros. Okay, well, ndi mwana muwala n'emyaka 24 era erinnya lyange nze Susan. Naye I think these are 2 years back nali mulwadde nakizuula nti nafuna akawuka aka Mukenenya era nembeera so depressed ng'omuntu era kyekyantuusa okuvaayo out of depression because already nali mama nga nakazaala kati neneekyawa nnyo kubanga gamawulire nali ngafunye so nenoonyaako gwe bayita Alan Cruz. Actually Mami Maros yandaba ku Alan Cruz. Yes, Alan Cruz exclusive YouTube channel eyo yentuusiza wano wendi yanzijanjaba mu kaseera kali akazibu ennyo kubanga nga woomanye bw'obanga ofunye amawulire nga si malungi ebiseera ebisinga weekyawa ebiseera ebisinga so many things you get traumatized. So I was traumatized as a person naye nebaza Katonda nti nno yasobola okunnikinga up with certain people who loved me, who did not judge me and who hospitably like brought me up and made me who I am today. Now right now I'm living a positive life. Wendi mmira eddagala lyange bulungi n'emirimu ngitambuza. I'm just like any other normal person. Yeah. Before nga tonnatuuka wano kubanga ogambye abantu abakufuna okuva ku Alan Cruz. Alan Cruz ono wamufuna otya era emitendera gyali gitya teyakusumbuwa teyakola ki because abantu ababeera eyo batujajinga ffe bannamawulire nti oli bwona omutuukirira oyo anakuwa obudde oyo nga yeeraga oyo agenda kusaba ssente kyali kitya with Alan. Kale Alan Cruz omunoonya nali simumanyi nga bw'obeera wano nga olaba nga tugamba omuyimbi wo Spice Diana ng'omulabe obuskits zazannya. Alan was your inspire? Yes, I used to watch him on TV. Yalina programu y'oluyimba ku Saturday. Kiri kitya? Yanga ng'ebeerako yalina celebrity oba track. Kale nga mbeera mbiraba
najja ngambiraba. Literally you were following him. Yes, and then yalina neno ngazanya Mama Brighton. So I remember seeing him with Brisha Cash. Yes. Yayamba Brisha Cash. Naye by then nali ntambuza bulamu bwange nga ntunda juice wange nga simanyi tuba ndifunako n'ebizibu n'ebintu ebinene ng'ebyo. So when I found this problem, I don't even want to call it a problem, when I got to know that as HIV positive, so many things happened to me. Nechawa, kati nenda banengamba family yange genda kiraba etya, bazadde bange abafubye okunteeka mu ssente. It was like a disappointment. Mikwano jange, oh geez, oh bees, people are going to judge me because nakula nkimanyi. I knew about HIV. It wasn't my first time knowing. Tukuze fenna tukula nga tulina ebintu bye batuyigirizeeyo ku ssomero. Bagamba HIV bulwadde butta. HIV is random. Mwekuume, abstain. You know? Naye nga bw'oba babikugamba gw'obirabanga ebiri ewala bitasobola na kubeerawo. But when reality comes, that is when you realize nti no kati bwe buno obulamu kati buzze, kati how do I handle? So when this happened, I looked for Alan Cruz. Ndooza natya nayambala okutya kye kisooka. Yes. Bazadde bange nga sirina bwe ngenda bagamba. Ng'era kati bwe njogera semmanyi waliyo omuntu andaba nga mazima amira eddagala yekka tayagala na mukwano gwa kitegeere. Waliwo eyeetya nga tasobola kwogera ku kyogera ne mu bantu nga yes. So but when you come out and speak, sometimes it is a bit relieving because now I literally think nengamba singa saavaayo ne nonya Alan oba osanga singa nafa kuba embeera yali mbi nnyo. Yes, yali mbi nnyo nga nina kabebi akato setasi yako nayo nakakyawa nenkakyawiramu, you know. So okuvaayo kuno Alan namunoonya era nzijukira olwo olunaku nagenda ku BBS nga sirina namaanyi nno. Nanenga emu yange yantwala ku BBS naye njagala Alan anfunireyo awantu wenyinza osuula ono omwana. Kale omuntu yenna asobola omutwala nze kuba naye ndaba ngenda kufa. Ng'oyagala omwana ate siyasigale n'omuntu yenna. Kati kali nalinamu kali akakatonda kuba nkuze. Twagala musula mu ttooyi muteeka wantu. Kati nga ngamba ono omwana Katonda ajja kunsalira omusango singa mba mukoze ekintu. Kamwejjeko bulungi muzaale mmale omuzaala awo nfe bulungi nga sirina buzibu. So kyekyo kye nakola era we nava Kannungu najja straight nga nnoonya Alan Cruz najja mmaliridde. Ekitegeeza Alan wagenda omunoonya ng'okyali lubuto oba ng'ozadde? Nga nzadde nga ndina kawere ndooza wana mwezi. Kabebi, if you go back there and watch that audio, wane kabebi nakajjayo nga nkawanika nga nkalaga abantu. Nengamba nooza mukala akabebi ayagala akatwale kubanga kakano kakyali kato sina kyenkaagaza nali neekyawa. That is when Alan dug down nambuuza lwaki oyagala omwana wo, lwaki oyagala osuula oyo omwana wo, lwaki omukyawa nnyo bw'otyo. And then I told him nengamba olaba omwana ono yanviriddeko okulaba nga obulamu bwange bulinga kati obwonoonese, future yange efudde, sikyalina lugendo. Yes, bwe nali ndowooza by then. Sorry to take you back katono nnyo. Bwe wazaala omwana ono before nga tonazaala mwana ono tugenda for maternity sorry not maternity tugenda for okumira antenatal ne lwatugamba jangu onywa eddagala biki walinga togendayo oba we wagenda wasooka okutya okwekebeza before? Kati okutegeera nti no ndi mulwadde nakitegeera ku antenatal. Kati nze sakkiriza nalowooza nti tekisoboka kubanga omuntu ono tata w'omwana nali mumanyi galabika bulungi nga tekisoboka. Naye nga okumumiitinga naye nga nkola juice nga kasitoma wange yabeeranga kasitoma wange nga kale yenga ye naye tokisimusubi ate ne we yadda nga avudde e Dubai ebweru yali ayina mu maaso ng'alabika bulungi n'omubiri body. Yes, era ng'ensangi zino abasinga balungi abasinga obulungi be balwadde gwe gw'otasuubira gwe gugamba nti oyo mutasobola kuba mulwadde ye mulwadde alina ku mpeke.
So I used my eyes. Since I think that's a mistake I did. Checked by your eyes. Yes, so I did not judge him ate nali mwagala. Toyina na budde mugamba soke twekebeze dedede ngolaba n'obudde buyita. Yeah, so erudda munenyamu katini. Reason being nti omuntu oba omwagala omubuulira ekituufu kati ye n'asalawo kuba waliwo omuntu ajja. I've seen some couples whereby ng'omuwala mulwadde ng'omulenzi mulamu naye munnaye ne bamalirira okweyagala. They go to hospital and they start doing the discordant thing. Akitegeera. The discordant couples ze tugambe ezo. Yes. Okay. So when I went to hospital for my antenatal, that is when I realized ne bangamba nti olina akawuka ka siriimu. Otakikkiriza. Yes, nensooka nenkonfaminga n'awalala nengendako n'awalala. So ekyamala amaanyi kwe kuba nti nagenda mu bifo nga 3 nga bangamba kyekimu. And then nenzirayo ewaka. The pregnancy was at what stage? 4 months. 4 months. That's when we start maternity. Yes, 4 months. Ate lwange lwali lumpisa bubi. Yeah, lwali lumpisa bubi. Being the first time I had no experience about pregnancy. Nga sesema ngamba sina maanyi era advice gye bampa mangu genda otandika antenatal nga bukyali. So when I went there, embeera we yasajjukira. When I came back that day, I picked up my phone nenkubira omwami ono. Yes. Kati bwe namugamba ebigambo bye yaŋŋamba bye byasinga okummalamu amaanyi. Breaking her down. Yeah, kubanga teyeegaana wabula yaŋŋamba kimu nze osobola okunkola buli kimu ky'oyagala naye omwana wange tokola ki tomuggyaamu. Emugamba but why would you kitegeeza you did this ng'okitegeeza intentional about this. You knew that you were sick and nagamba nedda I knew but you would not accept me. Newe yali ngambye. But that was a lame excuse. Yes. It was because before you do anything lowoozanga nnyo ku future y'omuntu. Waliwo ebintu ebimu ebiri sensitive nnyo in that kikiringa okukuza omwana atali wuwo. Yeah, like kiringa okukuza omwana atali wuwo. Relate it to a marriage where nga oyina omukyala naye nga bana bonna bazaala si baabo abamu nga si baabo naye n'atakugamba and you waste a lot of time thinking this is your blood, this is some things are heartbreaking. So in this life waliwo ebintu ebiri sensitive, they are traumatizing. Kati ng'omuntu omukweka status yo naye ng'obeera naye okimanyi walwala dda, you stand high chances of infecting that person. Yes, so it was